ebyuma ebyo bingi mu malwaliro nga ebyuma by'ekisire, ebyuma ebijjanjaba kansa, ebyuma ebikozesebwa ne mu nguudo n'ebifo ebiringa ebyo. Kati jjo twabadde ne meeting n'abakulu b'amalwaliro nga tubategeeza obuvunaanyizibwa bwe balina era biki bye balina okukola okulaba ng'abantu be bajjanjaba tebasanga bulabe mu byuma ebyo nga bibakozesezibwako, naddala nga bagenze okufuna obujjanjabi nga bakozesa ebyuma eby'ekisirey. Uganda Cancer Institute febamu ku basinga okukozesa radiation oba mu Luganda kye tuyita amasannyalaze mu kujjanjaba abalwadde ba kansa. Amasannyalaze ganeno tugakozesa naye galina emigaso mingi naye ate galina ne ze tuyita side effects mu Luzungu, nga bw'obeera togakozesezza bulungi gayinza ate okuvaako ebintu ebirala eby'obulabe. So ebintu bino eno tulina okubikola nga tufollowinga byonna byonna bye tukola tubeera tugoberera amateeka ga Atomic Energy Council, kubabe ba regulators baffe, wabeerawo amateeka gonna ge baleese amapya tugezaako okulaba nga tugateeka mu nkola. Training eno tugifunyeemu nnyo since mu byobusawo buli mwaka tuba twetaaga okukola CMEs okwongera okutraininga okufuna ku knowledge. Kakati mweno training twejjukanyiza ku bubenje obuli mu radiation naye nga kijja tuyinza obuziyiza, twejjukanyiza ku kutraininga abaana public obubenje obuli mu radiation naye nga kijja bayinza obwavoidinga. Naffe ng'abasawo abakozesa gano amasannyalaze ga radiation engeri gye tuyinza okugeewalamu galeme tukosa galeme tulwaza n'abalwadde baffe be tukolako gano amasannyalaze ga radiation galeme kubakosa nnyo kubanga tubakebeza aga amasannyalaze genyinyini naye tugakozesa tutya mu bungi bwago oba mu butono bwago gatya galeme kukosa abalwadde olwadde be tukolako. Enkola eno ebaddewo ebbanga lyonna era emirundi gyonna tubasisinkana kumpi buli mwaka oba okuva emyaka oba ebbanga lya myaka ebiri so ebaddewo okuva edda nedda. Naye nga w'omanyi oluusi abakulu b'amadwaliro lino tebateeka mu nkola ebimu bye balina okuteeka mu nkola olw'obuzibu obumu obutegeerekeka ebintu nga ssente, kuba ebyuma bino oluusi byetaagisa ssente. Abakozi oluusi bwe bakozesa bavaawo ate ne bafunwa abalala. Kati okubasinkana tubadde tuzza buzza nkola eyo gye tubadde tulina nabyo kugiteekao kubanga egenda mu maaso ate ne tekinologi ono agenda yeeyongeramu buli ssaawa. Kati tulina obabuulira ki ekiriwo ekiba kikyuseemu ku kiri ekibadde emabega. Naffe nga ba regulators tulina bye tuteekawo okusinziira embeera nga bwe tugiraba. Kwakyo tuyinza okugamba alina ekyuma ekiproducinga amaanyi amatono, oluusi bwe tugamba oyo alina ekiproducinga amaanyi amangi nga CT scan. Kati mu ngeri eyo tulina okubabuulira bonna kiki ekyetaagisa nga bali wamu bonna ne bawa ebirowoozo kubanga nabo bamanyi eno area, bamanyi obuzibu obugirimu senga ebyuma bino tebikozesezibwa bulungi ate bamanyi n'ebirungi ebigirimu kubanga oluusi bibafunira ssente kwebwe batulitinga abantu babajjako ssente. So okugendayo okufuna to expand their client base they have to deliver good service. Kati okudeliveringa good service balina okumanya ki ekikutufu ekyokukola, abantu bakumye batya, abantu basobole okujja gye bali. So yenkolagana eno eriwo era ekyagenda mu maaso.